kinabo Luganda bekobanye ne basala ku munnaabwe ebitundu ebyekyama nga bagamba nti baadde bamuwonga mu kiseera kino omusajja ono ali mu bulumi obutagambika era ng'ayagala kuyambibwa Lwagonya atho emyaka 23 yasimatuse okusaddakibwa Luganda lyokka ne baleka nga bamusazeeko obusajja bino ebibadde ku kyalo geme mu ggombolo ekikwamba mu disitulikiti ya Kabalole tukutwala akanisa ate akanisa okumetangira twasaba twasabire bagandabe katukusiige ebintu bino basiige ebintu afeesi aho afeesi na hano abiki ate basiige obwongo bwakalaki bwacankalayi kigayibwa nti Lwagonya yakyali wakojawe n'asanga kizibwewe yategerese kirya Thomas namutala mu kanisa okusaba gyokka yakomye okutegeera nga bamusiiga ebintu era agenze okusimuka ngawulira obulumi nga bamusibidde ekoloje teriremu ekiti mbitya ekindi baenda kumucumita namaho banje kabulangite afeesi nagwa hansi ate banagwira hansi aho nabo bakolire ekiri ekikorwa kyabo ekyokusaara betunyoka ntakura Etena huraga oburumi pain. Ati ano narugire obama zichikole kichikole waparaki. Bantika mwimugua. Bansilika haruiki. Agama diyaze mazirika. Oloburumi otomasi ni mtuwe juli yase. Bakwa tolo Lwagonya ni mtuwa mduwa lido. Ili yawa hinga hospito. Iya soko kula Lwagonya mduwa lido agama anti. Yalinga afude chikumulo nambu yambako. Okumubi kula bulangiti. Kwe kula banga fomsa yiku busajja. Ilawe ya kebele nsawo jialina. Ngamulimu boxe limo busajja obo. I saw he's bleeding. When I tried to look in the bag, to see his clothes, I found a box. In this medicine from the doctor, they said no. To open it, they found a piece of the penis is here. Say, into your program, I will be familiar. Mo isira kino Lwagonya limakagachita omuto munina math embuya muzoni yokuna agamante mutabani wabamusala bali ne kigendirwa ekyo kumusala ko busajja bali bamusule mudwali lafe tuloza bali obayinga time at least ya overbleeding afu kwanga bamutu ala mudwali bamusala mental institute no muleka kazino afe ya soko mutu kako agamba musajja musanga bamubise ka blanket just inga ali out ye chusa te ye nyenya ali ngo mfu inali an conscious no mubikura baba mubikura no jumara na gambo no simularu na muja ku blanket shwi Douglas Charles Rushoja agamanti okusinzira ku bilalo gwenya yagala kusoka kulongo sibo ko kati omusiro gumita mbo yese insala je ba musalamu te yeba ke kiro ina pain afikira mu kaseke ba musala ko this man who you know must baji sakwa sakaza ka piece kati niwe kati kati ya nazara ati abana ngata ina ka kazara kusaidia tata we yomlezi yakagwa ali atatatawe afa yomlezi yakagwa ina ah Luganda basibye court bana mateko kubaya mukulaba ngabafuna obwenkanya gene paka mu court yesalewo bagara obwenkanya bano bagamanti bakakwata abo Luganda basato abategirikisa kya Thomas Julius ne mchala muhindo mu Davis Sulaiman ya kusakide green kulaba Bukedde TV